Yo Gundam, yo get it! Okay. Well, what Bobo Aini can use a kakara? What do you do? The kankuri from the first time. Sawa get a Bobo Aini kutuala. Musabu mkot. Wabula waya wa. Nenga nebo umanyi. Tuba denaba antu abanyigiriza abana. The kakutuala. Tuongero kuna miaba antu. Nga musu, muagara kuna miya just. Mwemutu kwa mchibu. Kati naba yo, wanuwa haba antubotu kanti judicial system weyo. Tujitegede. Tebali damu kufuna integrity. Kati yoyo winyo dolo, wana imila watu nga mantuwa kora watu? Unako uluwari ilo muzikirize tudemo kwa tenga tuwe gata kona te. Kafusa kalaga ni mgeza kwa tenga tumurungule nsonga neka yo wisdom. Zetuwa tulabienga zina kugatako. Wabanga ainachasua na yu kwa tenga kugatirako. Nosoro kwa tengo manya. Amanyi yongira kwa kumanya, atamanyi tanikila wa mkumanya. Nchiso kwa tenga chitambula bulunji. Zeka kalamu de answer. Ndi neka yo wisdom. Unako uluwari ilo. Kubirizo subscribing ku channel ya Uganda Vyogere. No likinga, no sharinga, aba commentinga, aba tuwega seko. Bane kayori wa amanyi. Nalabi abantu nga bagamba nti nsubscribe nze channel yo wakaye wisdom. Eh anti kati bagenda bakiriza. Anti kakati laba yo nze najja nagamba kojja bajjo. Nti naino omwana wange. Omwana wange guli ninga atudde bwati. Nze nga segendeza nti alaba nnyo abu TV. Kati waga, daddy, why is it that this guy is the same guy I see every day? Konze, eh. Okuva onenga nenedda. Bana basajja n'abakazi bano bwe boogera babiddinga n'ebitanyuma naye kantandikaogera kati abantu nekiba nti we edu entertain nti abantu si kujja buzi kulaba kaye kantu akakulu nyesoko kadde mu bibi gamba bibi edu entertain kati tubasomesa ate ne banyumirwa tokolaba omuntu kati right now omuntu asoro kunjawula kuba blogger abalala nti yes wisdom kaye what da soro gamba nti no Prism 7 yandoga sabe ni dogo ni lichankutte usegete kakati na ye ne yate the city we wa Prism 7 bano bachidomola bachidori I talk about yes eranja gara Prism 7 ya chimanye bwe baba mtu ala akasajja kunde kawani usegete chide e choku bili ne izjo gamba cha bulimba e choku gamba ntu buli westerna mu akakundi kaliwe kati mu room tekaje na mu bombardi acho bora verete that bombardi yokubira anti basa nokuduka mu bombardi yemu kakati boba solo okuduka mu bombardi tebajja wadde mu room emu bebali wanu batukine gaddeko kati nganyi nokunyonyola ta bajjajja bange ba westerna banange si buli mu westerna abose nze ebiye wafe usanga abantu bawunya kagundi bachitachi obusa no kama bana obono chichi aba unyamata obusoro kula mutu ne wana banga ali mukunyamata kati ngaba bereye mu nkola not every westerner nti afunide mu government eno bo bebe gabira zipasaleza simanyi bezi state out bitya bo naye not so wali yaba koza abekolera era bali at yo chimanyi nti wali yaba westerner aba afa aba copy the majority ya banji wali wali yanga bo wisdom nali manyo osaka nagende isingiro ne kwata ne kumpe ngwa ha yes, kumanga wandi subide. Mupe kubine memula bembala la mbata dewa matara. Amatara. Batu gani mbuna mataga beyi kwa kusinge mwanyi na kuzibu. Newe bana ate. Nyama, amata kati, ya beyi, mwanyi zagwa, amatoke. Anti kati nebatidire mwanyi, anti bali gara kusura kwa mwanyi. Let me tell you. Ebi intu, chebali bakoze wafe, bale tevi umabia amata. Nti osoro, mununzi, nti amatage gubali urusi balinga bagayo bitoyi na ogatwa ne bagagula neera na amatago baba dondola abanange let me tell you singa mu western wali yo sente singa buli mwe Uganda jatu waka katu ga nyama kilo ili kumbeka kati ani akugambia era wali wakakundi akaga mante nyama eguddemu buno babita bichiwadde karusu. Kumbe beza abe bazitunda olaba anti na tuina ba mafia kati not every westerner. Osa echo njagala nnyo kijjayo kubanga kiringa omuntu asanga omuganda nga yamubba naga nti buli muganda mubbi mubo bwe wasanga babagwe so ebyo bindeeta okwogera kati nze olaba bano bagenda ne baleeta kya tribalism nakuba kiri ne baswala ne bakupresi wisdom jangu wetekewe kamu kukomera nga tetunakwata leero olabye ekibadde babadde bantu ala yes ngambye oli Mugambye sewo tate mpingo ziri watata zeteke kona iso kongulire checha. No munyonyola. So kati yes kati abatulaba mwenna abatulaba zera ngamba nya abantu ti mutusabire mutuwagire. Mbadde ndaba abantu amunga bagamba nti kaye agwa wano ne wano nyo nakuzo zijja.
Anti netela bayo. Kati nochogeza kwa banyo. Katika chemba nyonyola leerona abadeo. Nga banchimi. Kati fesawa naba elanze mpagina nyo. Neba zanyo abantu abampagina financial. Kakalamu abantu abampagite. Oda kusindikia neweziba dola enso. Neweziba dola bilio yoziamwe chencha. Kubanga, yes, kubanga nze ono katela achimanyi. Nze bantaka ba URA. Eba na chikunye mnye wako? URA e. Yakela nebanga bambanja bilio. Runana mbine. Bauna. Yes, o ya achimanyi. Kakati uba ntinyina maduka ana muwili ya mweyo manga vitia inze nako maduka kiriye ye manga eyanziza mo kunzikiza yali hamu yana mugamba inze nakula wano wali ya vizimbe tuita omurujja nganze sima nti uba itapaka ya divocha mtu ale miaka ne bisibonga sikiride yali hamu yazikiza mu downtown URA ya gama nyina ya maduka aga ana nega basima nyine moto kasima imeka kati yabyo nabyo nayo bamalo nengenda ngatudde bwene ngo mwala abisoma ku laptop era tukubanja sebo nga tini namba yange yeyo ne katondo ono nga wali omulamu ne ntulira bwete nga naiba naye amaduka gali nawoza ne naga mu system ya obilina ngenda tunura bwete nga biri mu system ya ngenda tunanga nationality egamba kai wizide mu Gideon mu Pakistan. Hey, njeje simu chikubo mwana ya chusa watu. Kani bangu wana waka soko. O Pakistani nga yekaye. Yekaye. Achitegeza. Badila info yom Pakistan. Ni wasi feelinga mwe yangi. Kati omuntu wasoro feelinga mu info yom Pakistan. Achunye wisdom. O yaba wa amani. Kati yaba biba wana Uganda tebagala boge lako. Tebagala boge lako. Elacho vola wafika kalamu. Kati uchitegeza ne wenzikula wali business ba nchunya tuina jikola mu undercover to violent you osegede kati ebi ebintu mfunye bana Uganda abampagide ne basitegera era nze tin number yange ya URA ne ngi deactivating from that day njagala funa manyi gajeuga deactivating so ebyo tubiyitamu ebyo kukangazisa na bagambe kampa ne bakumaze abadagenda okunkwata mugambye seje wakabinyi mugaye pingo zizwa soko ngurire chenche nkwate bulungi nanga buzito kati njaga kibachi wayogedde ali nonga musungo manyi kokera nanga wada kumusango tiginya ntigi anti dalese wino bonna biri bya bulimbe baliko omusango okwa Bobi Wine echi winyi odoro akasoke nebaze so amwena bampagira mwebale era wobo no nyanze nga bakaye Facebook page yange nga u likinga page ya feno erinya subscribe bigwana byogere bambi totula abula binegenda subscribe nyigana akade omanye nti webatekayo olusuna notification ategenda ku Facebook page teka mti kaye wisdom olabe page eyo you follow click akali ka follow ne namba esimu wabulao ku page wali ekifane kya aba street kid aba street kid mayi rachina stake out abana abo bonna mulimu na ine ya wasa mwaba abana mwaba abana era lumundi kera ne tandika kuleta mu mwense bamanye chada aba abana bola bawo kitegeza okwata ne kubana abo mayi nze we mara mu politicalist ne we mara nkola ku social responsibility pangu wefunye buli wiki esoka mu mwezi take dog bako na abana ba street bendia nabo kali rinze nchikola na yenga tachiri nyo mawulire chada ababana ngai ngo balaba bakuzi katuna yampa mu abana aba satu omuna mujja mpifiri mabwa nansi ngagenda kumala bamuita Charles a limitia na school of nursing and midwife omulala atula senior 4 omulala naye yawasa leka tubera abasoka basolo okulaba kubana funa yona kutubalambule kati wobo yagala kutomu ogenda ku page eyo kulike namba 0701494039 0709 WhatsApp ojikuba gamba teka konda bobo ono wisdom yakunyenyera omusajja yandi aka bana akadde kali takanu manyo naye musajja kegani gamba teka kulie nagati Oli na kuba. Tikaye wisdom. Anti kati ukakalamu. Ojja kulaba yonga walu abakoze page kakalamu fan. Yes. Ngabakunganyiza yonga gotumanya. Yes. Yize kumwe bili nayo walu omuntu eyagenda na kati no kakunimize ko story. Walu omuntu eyagenda na gamba ti kakalamu. Ye nzize kukola interview ku David Lutalo. Kodiga. Ne tugenda wa manager David Lutalo ntumusibira mu nyumba ebakuli. Nga aze nzebata de mchisenge chilara bwenti omulenza zaga baika kalamu tie kalamu akati ntuse kalamu namala ganti sie kalamu yebula kalamu ya msindis mulese yo ready ikati goze nani tizene aga sekala agenze ko waliye ne tuli ale mwenyinyi aga sekala sitamula akonda ai yebula gaya gamba nena ni mchisenge chilara kati mbaba bachani ganti kalamu soko je mfulu mayo wenti gaya tuli abadi naga sabo
kusajua. Mwamu kwa atana ibro ya liyo MC ibro. Yetu mtu walanga ya itati atari. So, CBPR. So, CBPR, ata kakarama abantu watu agade. Yeah. Bana yuga na mbebaza. Bebali, so, bebali. Denange bebali nyo, bebali didala. Ate awadze kutubod. Ngamaze kwa tinga labaka yu wisdom. Baraka yu wisdom. Nesimi, nesimi. Denayelamba gambe chigamu chimine ganti ya Muhammad. Ilati java uwelezo kutuki ya kuchemu yetaga. Apuiza sakona angobelida. Why? Omusango gutubadde tukonyeko ne soka tuweta bwetuti. Omusango gubadde kukutwaza. Na kugenda okusibya. Bichi kwayogera kalebu we. Chokata ogenza okubigulubana bwe bityo omusango mukuru alagidde kwa koti baguje mukoti bobi wa yalagidde. Mutufu. Tuli de bigambo. Nedda. Nnyemba bobwe ni ngujayo. Ato baka kati owinyi dolo simanyo winyi dolo chifta situ we Uganda. Ye itakatonda. Oba wabitibwa byabe ne bitibwa bye. Mwebambalaga agantu agabalimba ku mitwe. Let me tell you. Kankubuli enzo muntu gwe mpa respect mu nsimu ye doctor abasajjoni asome myaka ba munana osegedde nero akubanga ba doctor basinga obwavu yokimanyi historia ya ba doctor mama ikwa mama wange yali doctor ati ngate is a serving gun soldier mita nirundi yali kati yes kati obwavu osome myaka munana nojja ne bakuwa million yemu kati bano baloya bebita bakabi nengo osoma you specialized in one thing. When you're the reality is that a guy in Mugambi, you're specializing in criminality, not constitutionalism. Specialization, you're specializing in criminality law, criminal law. Kakati nganze mu company law, toina byombuza. Kakati, webi yabia constitution, constitutionalism. Abula abula mundo zaibuza kubane chovola ba. Segona ya Mugamba, nti, to serve or to kill the traditional bujuris. What you are? Anti cutting mus Supreme Court. Bowabi like a karam. Biomuabi do we take a kurupapula. You never again or kogabora, but don't even we take a kurupapula. We take a kurupapula, walk a karam or work on a court. Kakaram with defense Jako, who was Zako, take your court, Nay was Zako wisdom Yaniba. Be one dick. What damu bino no byawandise obisavinga wisdom ne court kati swim courting ebayita ebayitanga yasumye mu bintu byonna ne bife side ne side kati boche bakora batandika babuza nti according kino kyo wawabide ono yakizem bwati si kitufu kati oleta example kujuliza kino toleta okipya kati the thing was Bobi Wine bamukwata ne bamusibe nako 10 jukira ino kuwaba in 14 days time omusibye nako 10 oganye baloya be ne helicopter ye ubira ku motoka ye network ateriwo taina gwayokera naye ni mwana bachendi bani batwala speed helicopter mbojo twala abasawo siba wali baba specifically wali area wali wababu wali batekawo ne camera wali olaba camera nti wano twetaga ku camera bast wali akamoja kupisa babu wali atezo zikola and atazikola zikola ani agambye waliwe bagamba wali ne bagamba tuwojukira gundi yenganga na kama nti camera imisti simanyo babicha ejapo buwaini wali ko office ziba ko baziraba e uwe wali zikola buli achame uwe bamulaba so ogamba ti bagira inga muko mu access ba anti kati bamanya nti uwe bakusinga mu karuka president in 14 days so ino kuwabe ne basibo musajja mu 10 days helicopter nga yewubira let me tell you wamwe kibaita jama baina echuma government presenting anajja wan go nama simuga solo kujaminga ngatega itamu nga nawe bayisemu olito buli abya yoga nono for security purpose kati baji teka ku wabobwa ino kumana nako obujuli zetu buli na we helicopter tuwajira bagola banga yali jama eyo kati ulaba yo obadde kati wali wabobwa ili nga nomukubira simu otawana naye lokwa kasaji akagezi obatte kati omusajja yo banange omusajja ali nake olabi bya internet mama nga wano bajijeko nga bobwa ina ajirina yagisigalako nga tebamanya ate asave bawa nga tebamanya ina jeba obeba mugulu anti jovola bo mundu osolo kwango toyagala bobwa ina katonda yamu wa dafeva nga katonda yamutolerako kugundi ku network ye gwe kakate salo tuka mugulu etambulete Simanyina. Katonda ali mukuru atudde eri alani nabyo. Najiwulira naye natuma malaika goto la bako. Kati bobo ina solo kubanga ina dati magic. Nga katonda yamukiriza. Waliwo ebintu ebimu kankubule kakalamu. Waliwo favor we kuvaako kakalamu tusolo tuke wantu. Nze kati kankubule
nze mpulira I'm so humbled notambule wanto mwala abadde wali nga tujje nga nziruka kubanga lero labye nziruka bodo kudeno kumalayo omwazi wate tuli kuproti ya hotel ba nzija wenti nga ali ku boda very beautiful lady envidia sibe watu kati akuze watu naturi ya watu na agenda watu kati almost I don't know what happened bode badde bakubi nga lobedde kukaye eh kanne nkona kuona imidye bitya nanga bambi sore nanga kukaye koze na oh my god kati kati nkuli de yes nga ndi so humble yeah ata si wano kati kati yo favor katonda ye kaya ajigaba yeah. Kati waluwa abantu wali mu government nga teri ensi te kyabagala nga ne wayita teri akankana Museveni yajina ko Nalaba mama wange twali wandege ya Museveni oba yali akwata oba yali agenda bombo omukaza tuli eno nga wali akatala akapya nengenda kugamba she had to salute mami mama wange that is how love kagadamu jaina the president agenda nini nabantu abali be ababera abali awu something nga president wabagenda agenda oba yali amanyi abantu bamwagala nnyo oba banenge nga avuga neyedde cheering of people that crown thing katonda yakigaba so it's up to you chibuzinga oba chimaintaininga otegedeshe mugamba kati mama wange yali eri mukatane ne president amumanyi oba utiri na amumanyi kati waliwo salute nongo inagundi naye okukola obo naye gano mbuuza naye bannaye okujja kakajanja kati ngolimu okuyingira mu love ya bano naye she had that love nti wa the president Museveni talaba naye nze nowemba mutoi I stand up tenalaba ne kusebana Kizito kati kilo yajja sebana nga mulwadde nayimuka ku stand up doctor ne bamugana gani sisobola katikkiro kujja kundaba nembanga nebasa bana omusajja yatuula amaze ebbanga nga yeebase kati ekyo ekintu katonda yakigaba kati atakigaba biba biro waliwo abantu abakola mu gavumenti right now nensi yabawaana ne katonda yabawaana dda babuzaako eki mitwe gyabwe kusonsekebwa mu geyeena era nga bagenda ate kakati kyova olaba bwe bagamba nti tujja kukuba amasasi mwatubeewale lwa nsonga bamanyi ku nsi balinako kulya bye balina muguto bayina yo kipo bagenda mugeyeni mwe waliwo katonda watuuka nga gwe ate takyakusonyiwa abantu bakikaganga takyakusonyiwa abantu tebakimanyi kakati naawe eyo laavu yagwawo bobu wange agirina mujogera bino ebintu balagamba nti mpaniza bobu wange nze saagala kundeeta wano myaka esatu etaano kakala muŋŋambe watulimba I'm a social and political analyst yes ekirungi ku president Museveni nkyogera kakati for example nagamba omuntu nti European Union yasinkanye president Museveni batulagako ka clip nga president Museveni agamba abazungu temweyingiza mu bintu bya democratic affairs zabwe kubanga temubimanyi naye mba mubimanyi temulina right ebyoge ke batulaga ebiraga nga bagobye bannamawulire tebabe actually nga bakyali nabo tebatulaga bazungu submission zabwe kubanga osobola okubajereka naawe ne bakuddiza omuliro wakati awo tebabiraga kati nzija wano okugamba nti babiraze kati nze siri bali bayisima abantu tebanjagalako nti osobola okwogera ku pulezidenti wange nti abu pulezidenti awo yeekanga baliza kakati kuba tetumanyi biri kati nayogera ku Don Wanyama namuga tonyumiza naawe who is he? What can he do? Anti namwogerako yajerega kundi ambasada wa America nga agenda wa Bobi Wine namuvuma nenga nze nakuita kuvuma mugamba mu America nga mukola bino nebamugana President Museveni nga ali movie sita wewe wana ugana oli ambasada ugenda Bobi Wine enkera Museveni manchi yakola yamuita lwaki tula futi omanyi gwe bigambo bisobola kubeerawo mama nsonyiwa sinyiigala byotolaba akuba amavivi tusonyiwire tamanyi ekyabadde omanyi nawe obadde ogenze mu ngeri yakundabisa kale tukitegedde gwe tojja kimanya muvisita yeetondera eri nga baggaddewo bannange munsonyiwe namwe mundabisa kati ebyo muno uganda yina obitegeera okitegedde omusango Bobi Wine okulagira anti akulagira baloya yo okujayo omusango mutu asibuti manyi kati kiki awalebe tali Bobi Wine said ngenda mu court yezo
sifuna not to get justice. Mm-hmm. Kubala bisa. Waliwo wekituuse nga ate bamanyira bumanyizi. Mm-hmm. Winyodolo yavayo n'agamba mwe baloya. Sagara mdiscussing ebino ku social media. Ani akulimbye. Tutumanyira. Tuleme byogera ko ng'olabika. Katabayo, labayo musajja oyo byeyakola. Ensegenda bagana Steven Kavuma yasalanga emisango gye nare bwe yamala ali kunteze na kanya ataka lya chikacha bwe namna kutivi ko ni piece kubano basebutinda abasala emisango gye li na integrity bali mu court ya nsi yonna balala papa atenno teetaga baluwa ya president yakuba akalulu yakalye ebisanjo bwe bibisa ekisembye twali ku TV nga waluwa bazungu wa mwesembi nga yesimbyewo Ngabalonda, sebutinde ya kubira wakulu nyo. Singabi ya limo chime baruwa na mga vume, tiba ndiji mwada, anti ye sebutinde. Kaye. Udinda po, anti ye sebutinde. Oteke te. Yes, yo. Ula wakati ya nyima. Yes. Ya nyima kufamu eche chifocha director. Recommendation ni wama lukulu onda. Wa, so, wa UN. Wa, yo icha UN. Ya direct sima nyi wasiri mbita. Wama lukulu onda. Ochima e baruwa wa president yes. Wensi. Yes, yifane tuwa bila wanga again. Nga, ilanga bajimua. Ne andi shiri. Kwa manche chitegeza. Sichan batalinga mubo. Olalo tuno mulaba. Yes. Ye yaino kufuka jeno sekutaro wa UN. Siko pia nani. Kubanga ye yari asinga. First of all. Ye yari asinga. Experience UN by that time. Olalo tuno. Olalo tuno. Ne ya chime balu angeriba mazomu. Nga ya gali balu we. Kubanga slot ya ye jite afi. Ya chima wanubamu tuno. What's your name? Alala. Adano. Nga wanoba gambola lukunte mbitegi. Boge, baide gela tumukunde, tumuine, bievio. Ya jifuna. Ah, ya nyima anga jifuna. Ya nani shweke tuzirawa? Uliza, na gamba. Abantu wabari wafuganya President 7, bonna wabade bachari hivi. Chitwa cho chinange chimbatuli. Otakete. Mwuzi wainza veranga, uliya agira notes. Kati, ya garambo, olalo otunu. Twasu wa jeno sekuitala wa UN bakubine bya president bya kuteza president wa UN toyina chokula jeno sekuitala wa miaka 5 singa mu Uganda bakibala tolalo otumu a Ugandan the first black to be jeno sekuitala there oh wallahi tetwa mu abalua ne tuchisubwa tuvola ba nabagamba mba mwogera ku tribalism mwandisi lisega sajja mu naga kazi te muswala olalo otumu te bamwa na yenna kati echi chikutegereza abantu bonna abasinga abesimba president seven baba chalili Bob Wine is the first contender. Kakati now, can you take your musango interest? Yes. Now, oh musango bora ba Bob Wine okujje mutufu. Tunula o bagambe. Bob Wine chiagenda mu koti okola. Kulabisa judicial system ya Uganda rachikose. Agenda kulibinga plan B up to now. Andi akati katoyo oyo winyi dola agenda kuoza misango jawa mu musi. Tera waliva ko ngaderi mu kaloka. Mu Uganda mpya. Waluwa abantu batagenda kubamu. We can kubule, this Uganda after President 7 is going to be a new Uganda. Kiri zaka. We believe it. Akati anti Uganda mpia waluwa abantu batagenda kuwanda. Bona abana babwe tebaji funa mirimu ne family zao. Mama, kakati abana wa Steven Kavuma. Waluwa soro kama ntitata wange yali Steven Kavuma. Wazi inga President ya mwadele mirimu. Umulabamu, chengu gambi, integrity. Mu Uganda mpya babuwa ini atuyambio kuexposing abantu. Okay. Has he achieved it? Yes. Two, what chief justice wa mwengo mwina? Nga he cannot define chabaita judicial precedent chichiri wa. Nti wagamba babuwa ino leto ujuriz. Yasoka na mugana. Mwema genda ageno kurama nga yaswate. Bailo ya ino kufu. Winyi dolo nga aswate. Kubanga wachi yaswate. Winyi dolo. Anti ya bayo. Amateka kakorewa minu undi ya ina. Constitution. Constitution ya Uganda 1995 chibaita customary law nti ekintu chiba mchi practicing nga abaganda mu community solo poketeka chiri principal legislation ya parliament ekole teka ekisembya chibaita judicial precedent nti omulamuzi waise ekintu wagaba if a judge gives a judgment on a certain case for the first time it becomes a law nti singa omulamuzi akera
nga katugambe waliwo ekintu constitution kye yagamba okugeza negamba bweti nti munaaleetango empaaba ng'owabidde president mu nnaku 14 ng'okulonda kuwedde kaakati bwe ziggwaako ng'abadde bawozesa mbabazi mbabazi n'asaba n'agabana nina obujulizi nina empaaba gye njagala okuwabira omusajja oyo naye nagyerabira ne bamukkiriza naye nga waliwo etteeka eryegamba ennaku 14 ne bamukkiriza kitegeeza n'abalala abalijja pulezidenti ebadde mujja bakkiriza actually kankule kakalamu si mbabazi yekka gwe baali bakkiriza ne besigye bamukkirizaako okuleeta amendment mu mpaaba ye ne bamukkiriza yes besigye bamukkirizaako twesibyekwa maama mbabazi kubanga kye kibadde ekipya kaakati winyodolo bam ono yakootinga judicial president ono gundi seggona n'agigaana ate nga mu mateeka mu supreme court oli wakootinga elo okkiriza bwagigaana ate wagenda winyidolo nga yebazino nga wakoze ensobi tukoddeyo bakkirize n'abakkiriza n'abagamba mubuleete nga 14 actually waba 14 that 14 fees I think this man lwali lwa sande nga tebakola kakati bano bakeera okujaga ey lero lwa sande offices katudde tukeere ku mmande bagenda okukeera ku mmande omanyi babagaa nedda tetujja bukwata nti ate lwaki lwaggulo nagaane twazze wano one office nga nzigali sande public offices zikola baga temutumanyira twabagamba obo n'abugaana bw'oba gwe bobwaini okola otya what you do kitegeeza owadde olunaku lw'omanyi lw'otaliwo mbu bandibuyisizza obujulizi obwo mu ddirisa ekyo kikola kakati ekyo kimu ekyokubiri toyagala musango gwogera we don't discuss kyetudisikasinga ku social media nkisebwe winyodolo tudisikasinga kimaze kuyitawo netugambako nti kino bagenzewo nga offisi nzigale kati toyagala tukyogereko gwe katonda olaba katonda tumwogerako kakati ebyo bobi wayini ogenda okubala one agaanye obujulizi obulala okuleeta kubanga DR forms nga bakusibye tesobola zikuŋŋanyiza mu nnaku nnya nga ne intaneti eriiwo azireese agambye ziizino ogaanye tu watya nga bobi wayini kyaleese agenda kulabisa byabakama kubanga yabuuza byabakama byosoma obijjawa byabakama yatugamba yalina app kakati app ne bagimubuuza kati osanga baleese obujulizi obugamba ono yatulimba eno app teyaliiyo kati gwobutu because tugenda mu kooti kufuna equity bwenkanya gw'otugaanye mbu watugaanye ku sande woofiisi nsibe mbu wandiyisiriza mu kamooli what type of court is that bw'oba bobi wayini kankubuuze kakalamu what do you do nze kankubule from the first time saawagira bobi wayini kutwala musango mu kooti wabula bwe yawa naye nga naye mumanyi tubadde n'abantu abanyigiriza abalala leka gutwala twongere okukunamya abantu nga mwagala kukunamya just bwe mutuuka mu kibuga anti kati labayo waliwo abantu b'otuuka nti judicial system eyo tugitegedde tebaliddamu kufuna integrity kati oyo winyodolo bw'anayimira wati nga bantu bakola bati Stephen Kavuma omulaba kati TV kyeyagala omukyaza nti ayogere ku mateeka tebaagala kibayita okukunamya kati okunamya bobi wayini akikoze kiri expensive ye is ready to do that abantu bannayuganda abasinga gye mbadde teyo nga bagamba nti ate abadde akoze bubi ate lwaki yagenda ate atuswaziza tumazeemu amaanyi so byebimu ku bigambo ebaagala okumanya is it bobi wayini amazeemu bantu maanyi oba kyakoze kiina kyekyongeddeku ku kyebagoberera oba kyebaagala ye yagamba omusajja tamalaako mwaka kati bagambye kati kankubuuze gw'obadde osuubira winyidolo yaliko minisita president Museveni minisita bobi wayini yasaba winyodolo ave mu musango ogwo why has naawe ensonga one obadde minisita wa northern simanya affairs ku mulembe gwa president Museveni nga yakulonda two winyodolo yaliko lawyer awolereza president Museveni era mu misango gy'okuva simanya obulu n'awandiika nga kitegereka nti guveemu olekemu abala n'agaana kati oba okyakolayo ki bobi wayini aswaziza nedda kunamya lwakyo kubanga the law says tosobola kutuula mu musango gw'olinamu conflict of interest gw'olinamu kubanga oli awo ensonga sisobola kugenda kwozesa mukazi wange how kakati kyekugambye owozesa omuntu eyakuwa omulimu waliko minisita we ate wamuwolerezako ku musango gwegumu kakalamba nange tube siriyas ku musango gwegumu ate kakati bobi wayini aswaziza no no bwe kankubule gye tugenda
Chovola anzo mani wa chinjogera nyo nenjogera wa fejetuba nenjogera wa nanga wa westerna. Why? President Seven is not here for another 10 years. Baku jakuye binusu. Acho katonda ya mani. Ah, 10 years ni waberanga muna mtutuka niti agenda kufa. Teri kwa agenda karakata for another 10 years. Nga karakata vite. Ah, bichie baby bagenu karakata. And Jesus Senegal. Okay, is it the end of struggle for now? To linde pia abiri mukaga. What is it? Uyo no mwana. Banesta amudika to gamba end of struggle. Tuogere kwa amudika. Na yeka anti na bayo. Ojite end of struggle nga amudika zija. Tuna watibi. Na yeka mutupuze sivindi banaki. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.